Kadabozi ndimanyi kubanga nze yali ogera Ketra mukulembeze buna mwaya tata wa Ketra tata wa mugenzi mukulembeze buna mwaya ava mu zone libaita ngobe ngobe ye zone ekola buna mwaya division nge wa lutalo kati sali mu Uganda mu Kampala wakati nali wabiru wa Kampala nali Fort Potro nabakubesi mwanganda mukwano gwe yase omwana wange nimbuza mukwano gwange ki omuyimbi ninsibika unakomawo naddamu nakubira simu ne mugando manyi nsanga ku division oloko nali up and down ngendo kutuka nga avuddewo ne mugamba oli ruda atanaga bali ku police safayo nimbira roja nenga tabangambi nti wale omanya afide wo kitundu kyange yafide wo bitufu nanga ba Jacob oli ruda wa nimugamba de ku division nanga ba jangu nevuga muruka nengende wa loja nasanga utato uyo nyo mwala ketwa nga bali codinga ne bana maulire unatuka wone banga ba loja avuddewo ko kubira loja ne mubuzo oli ruda wa nanga ba Jacob bondi wali space dinner ya kolya ka ipike kuba kubani nengende awo nempulya saidi za loja unawiya saidi za loja nasanga bana maulire banji nemvao ona ku rumu nengenda ku CPS awadi tato oyo ne mwalawe ndikasi bokuntu alawe because ngo mukulembeza uyo kuteka obwenkanya spice dana manyi de miaka 17 loja manyi de miaka 12 bona bachali bange spice dana yaliwo mu campaign zange yampa poster na nonyi za kabiri byona na bisuleri omukwano gwe nali nane spice dana ne gufa ola family eno navayo nembabulira byenzije wa loja nembagamba mudoboze eyo nti bagena bajja kuba na mawulire kuba bajje kuba na mawulire musigaza station yemu gisajja kuogera boboza nye voice note eyo endaga nti nali ku saidi ya balonzi bange yakwate dobozi lyange nitayogera naye nga binayogera naye nga ali wano nga tata wali wano bitwayogera naye nabikwata nabiweereza loja bwabanga nti omwana wo loja yamutta waki wakwate dobozi lyange noliweereza loja loja najja ku simu yange n'akaba maziga loja nakubira abantu bonna n'agamba nga wendi omubi nakkiriza because nali njaga kuyimirira ku mazima musuza yankubira essimu nga ngamba waki wakoze ekintu kyo ku spice dana ne munyonyola ne mugamba nze ndiwo kuprotectinga mutu webu na mwaya ekyandi jokera ku macho kuvayo nganjagala nteka obwenkanya wa the spice dana miaka 17 je mumanyide minji omwana oyo utwali mbona ma central waliwo nsubira na spice dana agaba angabira posters n'ebintu na matagira agabira abantu je mu bantu benalaba nabito the spice dana mukunonyereza nnyo nategera no mwana oyo yera aganyo kuingira mu kambi ya spice dana era mukunonyereza nnyo nategera nti omusango guno munene ensonga kina kujja mwenta bongama tujja kubonde mubi sakula kimala nga dobozi liraga nali kusaidiyo nga nkuwanira nga nkuwa amagezi guno okwate dobozi lyange noliweereza abantu bogamba batta omuntu wo batta omwana wo nze ne munfula omubi ewabaloja ne munfula omubi ku TV ne munfula omubi buli wamu nga tinali nvaayo ku defendinga mmwe nengamba bana abantu bano balike kikyamu ne nesonyiwa famili ya Ketra ne tata we ne njivaamu ekyasinza okukira kumwekyo kunewunisa kwekulaba Ketra ngaali ku live waya agamba nga wesakoze kimala ng'omukulembeza amutwala nga wesakoze kimala nga Ketra kenyininyini yakwata eddoboozi lyange naligabira loja gwe njogerako mu kavod audio ajera yagala nkole kisingako owaki ekyo ng'okedde ku makyo kundaga nti bye twogera obikwata tina obikoleza omuntu eyatta gwogamba yatta tata yangambye ekintu kimu ku simu mwata omwana wange mmwe muzibikirira amazima ne mubuuza musajja gwe mazima ki genzibiikirira nanyonyezaako ku musango gwa kalamagi nitukedda ku ground nembikola byonna byonna nembijjayo amazima naye ngateeka ku radio era nze omu ku bantu aikinkabiri bye batayagala mu bulamu bwe kubanga nazimirira ku mazima agwa famiry yafiirwa omwana byonna ebyapeninze mu kamukodi yako nali mbuulirira taata engeri gy'oyinza okukira ku makya okuwangulwamu omusango byensanzeyo bwe bitu bwe bitu bwe biti kyekimu ku bintu byenna gisokkola ng'omuntu kubanga nabikolera abantu abatategeera nze kyensaba Ketra ne famire muzije mu mbozi zammwe muzije mu musango gwammwe siguliimu era saagala guliraana nagwesonyiwa oluvannyuma gwe Ketra okukwata eddoboozi lyange n'oliweereza looja boogamba abatta omwana nze byange bikumyawo era sigala kuddamu kulabika ku mawulire